tubadde mu kaseera kazibu, ebigambo bingi, olugambo lungi, okutiisa kungi, emyoyomero alikirivu. Lwaki waliwo omwami ayagala okunyaga ebintu by'obusiraamu? Muganda wafo yajja gye tuli ne tumuguza ettaka lya Uganda Mosque Council mu 2020, awamu twali tunnama kujjawa, naye abaali mu ntebe ebiseera ebyo ate kati nge basinga okuba nnyo keerera omusajja tumuwe ssente ze zaasaba 19 be baatuna ne bamuguza. Ettaka lyaliko abantu abali batuddeko ne tukkirizaganya tujja kukolera wamu abatudde ku ttaka eryo bavweko, naye twamugamba si bangu. Bwe yalabanga si bangu mu kifo ky'okukomawo gye tuli nga kanso, yagenze mu kooti. Mu myezi mukaaga kooti yeyagala ennyo okusala emisango n'ebisala mu mwangu nnyo ku levo zisatu, neebala nti omuntu eyasiga akamyu katumuwente 10. Naye mu misango egyo gyonna gyonna tewaliiwo lunaku lwe batuwadde ffe nga Supreme Council mukisa kwennyonnyolako kulaga bujulizi nti ye twakolaga ne justice asaana okuliirwa, naye kyasaba si kyasaana okuliirwa. Era twebuuza justice ku basiraamu bannaye yabuze? Obwenkanya buluwa? Ekikwata ku basiraamu tekiwulizibwa mu kkooti mu mirenge byabe mu kiseera kyakyo? Tetugaana ku justice bwino gwe twasanzeewo mu ofiisi atulaga nti waliwo ebyakolebwa ne baganda afe abaali wano bakiyimba bamuyinda abaali mu executive ebiseera ebyo ne bamuguza ettaka sente gye zaalaga ekyo kirala, naye bamanyi gye zaalaga. Ffe mukulu waffe tugamba nti justice gy'olivaayo teka kulimba b'otudde nabo abakubuzaabuza nti osobola okunyaga emaali y'obusiraamu, osobola okusinga mu kkooti ez'amateeka. Naye muganda waffe mu kkooti ya Allah ate nga yesinga obukulu tosobola kusinga. Ky'otwala otaala riba si kikyo tujja kufa nga tukirwanirira. Tunula mu mutima gwo gye wava ne Supreme Council nga tuliwo manyiwo, ne bwoli nabo kati wali nabo nga muteesa nga bebakuguza by'okola kati bye mwategeragano kola. Kati ffe twebuuza mu mbeera eno kooti justice eriwa? Era nga nakuwandikira the principal judge as a chairman of the council mubuuze lwaki ensonga zino ez'abasiraamu zidduse mangu nnyo ng'ate zirimu obukumpanya? We are now interested. Ngenda kuwandikira IGG tumubuuze IGG lwaki ensonga zino ezikwata ku busiraamu ku ttaka lya bilioni zidduse ku supidi nnyo, gwe lwaki togetingako interested kumanya kiki ekiriwo?